Kutelevu njogero kwa nilizagu ya katue gatako ku STV Mbuga na wabada tambula nafe ukubawe tuatandikide sawa zabade munana. Sawa kumi tujaba nafe tuchivamu ate tuyongero ni eminimu emidala na ingo mkuku na vumkwano kwa mwenchali na iwa neno tutunulire nsonga tubali tuanalizinga kaluwa kabado na kuoluokuna mpaka mgae baka langiride. Na inga mkaka sakuna kuoluoku bili tugenda kat Canalizing Manye, a Bivye Jabba Demuka, Tambu Decatia, Chicha Gandhi, but for now, Katu Akatia Sin, Natan Soko Kirizam, Kuwajo Gida, Agagundi. Why? You have allowed the people to punish their people. Baba Kubi, that's democracy. What way is Sibajita Austria? Austria Baron Nom Sajom Yai, Gayali Wanazirim Guan Wajita. Abantu ne bamulonda ne Ukraine they put sanctions on him yali kazanyirize e Philippines balondo omusajja Joseph Estrada nga musajja mukubi wa tatu yali nga mugenzi Sebagala yabaganze bwe munonda baseya mujja kulya nga mu state house kali nga basubize bitali e bali omita kainali ceiling nga waamanyi nya abayambogo baba dictators nabagante mu mulonda ne mugagwe zayigandula mu kigo bino byaffe bino ne bamulonda omukubi w'ettatu era yatuukiriza nga buli ssaawa musanvu gulawo ezigeza state house baseya ne bali emmere paka bajeti lwe yaggwawo ne bamuyimpiikinga wabuliayo olutalo no tewaliayo olutalo at the level of MPs nze my suggestion is the president teyalironze ku baminisita bagudde it would create trouble for him they are many. Why do you pick me and leave me out? Neza kyendoza inzo bako nyao. Ani ati nkubulira bajja kunyiga. Kagati wechi bali koze. Let this excitement go on. Eyaba basigiri nyabani ono wawere dingi dan. Let these people basempi jabani ba miri yabani sit down and do other things and wait 5 years. Wewa. And address. Let the president address the sugar cane problem. The killing of fishermen need an inquiry, a judicial commission of inquiry. Museveni will be overwhelmed. He will not believe that what has been happening. Boba badema mzanyira kusintu chumu. Zimbade mulabu. Ebye nyanja tupifuna musente wezi tibi yenkana ne oilowe Saudi Arabia. Agreed. But this is blood money. Because they kill people to get ebye nyanja. Bali ba mazeno kuteka we teka. Invoking. The 1937 law, a kugamba, titoye tokalize ebyennyanja, ngokalize ebyennyanja abazungu, bwati bamanyi, ebyennyanja okubikalize ebyennyanja okufuka poisoners, ne baleete eteeka mu 1937, erigaana ebyennyanja okukalirirwa. What happened? Eteeka libadde likomyewo, omuvubi afosingibwe okutwala ebyennyanja byewo mu factories zaabwe. This is direct, friends of Lake Victoria. Friends of Lake Victoria. Banunya mu musajja. Banu kakati kankubuli. Uyo musajja weruka yo wawere dig. Nebwa baya kubye sempija. Olwera. Tukuzo olwera mwe muvu omusenyi. Kitofu. Ogwaki? Ogwa plaster. Era nga basebala mube baliyo. Ne bagula abakakiiko ka parliament. Mama mabiro ne yebajula ne yebajula nafuka nga nakalima buli omulaba nga yebajudde. Wababa amutumye okubba. Kakati. So how did the same people expect to get votes? Ngabana bali basi mu musenyi gwa fuka. Eba omuchera ani agulya. Ndio omuchera wo kubwe bateka wo kulimbira wa bantu. Omuchera ani agulya. Oyo chama wa kisho. Gundi same people. Meya gundi yani yagenda yo. Echo kusacho. Gundi nakalema. Gundi yagenda yo yo omuvubuka. Nibagala mukubira yabachayi. Yes. Obuchayi na bweti kubanga ugu msenyu. Liva ugu mga katonga, gwari mga mneni. Nga gugenda Mombasa. Kakati because of Lake Victoria. Lake Victoria was created by downwhelping. Umuga guno ni uingira mchiri. Katonga. Ugu msenyu bagu jamwe bintu bihili. Abachayi na bagu tika kunyanyi na bagu tuwala. Ningu, ngasempi jalola. Ngasempi jalola. Kubaba gulimu, abatia. Where the president should move in. How can you reshuffle all of this a day before on the earth? What do you want?
kati nzaba nabategera baga bayina send ezokuwa bala DC kade bagala bazibbe ne bakuriyetinga wo confusion ani azifuna eyabaddeno obe yabaddeno ojukira luli ndine mu covid babaga nti babadde million tano mukaga era njakashana wuli de nga uno umugwano kwange gundi bamuyitani bamuyitani se nyonjo bamutute kapere byongo iyo tabba ni nimpo wakite mubalekire ekintu kyabo omukazi nalongo ono kirabira abakoledde buli kimu kyonna era ne bamujoga ne bamu wakite mubadiza kintu kyabo nyamu not your opposite to transfers no more transfers tegeza mzee yipata ni partial over no gamba ono omulalu weka wempe ya gamba ntipo bwe nitajja kujawana no muomu Kampala omulalu no musibesanja you put this man. We need a hearing person in Kampala, not an antagonistic one. Kwa baina bye bakola, we shall not defend you. I don't see your bavira. Nido nganyambala bwenti ngamba konkona. Nganyambala bwenti ngamba konkona. Sinza kufuluma. Sinja kufuluma nedda. Mujja kutudusa emisinde. Nze sinza kudira. Ate omulimu omwago angate gogere ngaba namboze ndio abadayimba dipine nkumbiye kati ali kunupu kumbiye mutani wa mirundi bitabikola omote gwanukula omunuti pendulum si sobola. I will remain a supporter of Museveni, but I will never work in his government again. Ejo guliyo bulenzo obundi manyi tikati buli hambo bwe kukumi kubanga gundi ebutwala Interpol. We wow, to be that kubanga to the Zanzibar, to have a Kujakwe no gun to Kirabira, Mutuka Masindi, Gonde, Mujo Kabera Yongo, Gonde Mujo Mututuano, Gonde Ganze and take Embuzi and get to pick up no Mufaris. Can they work from Kubama to fight? Jogeri, Yoganga, and never cut your work so I let you agalok pangam. Baina kuteka uwa. Masaka batu teba mwini. Baina yu chibaka lupanga. Ya agenda walu nji uka. Yomu apuina agenda walu. Evi otoso wala kubiinji uka. Na haka tono kuka. Wewa nsunga nsungezi tukenda batu tundulida nyo. Batu jazana la izi mwena kuja kube ya luakubili. Wamune speech ya mkulembeze ugwanga jakozo na kuolwe gulo. Sawa zawa debili. Yalu ya yugede nebintu vinji nyo na tuja kubanga tuwe tunulio na kuoluo kubili mu STV The Sharp Talk. Katikulu na kuoluo wali tuwela mu Embuga. Ilanga wenjagala mzei Tamala tunyole kunsunga ya wa investors. Ensunga eno walu ya jogirako wiki elie wete. Nensubiza tuja jogirako Sunday eno. Local investor, over what does it take? Omuntu okumuita nti he's a local investor. Yes. Ate, what does it take okufuna tax holiday? Ngaba no ba investors, betula ba foreign you investors. You see, ekintu bangi tebakimanyi. To be an investor in Uganda, you get an investor's license from Uganda Revenue Authority and you commit yourself that you want to invest in Uganda. I think starting with $500,000. $500,000. You qualify to be an investor. Local investor. They don't invest. They chini mu local na chini. Atu ya local ne foreign investor. Katibati bachimani. To qualify for free rent, to qualify does not need that you must be a foreigner. You get an investor's license. It's not discriminative. Yes. Kakati yeye na yeye bayi mbizo namanvena itaka baari yeguza. Omukazi na jana abaluani sa. Rwaka kamba, waliwana kana akalala gondi, tayebwa na atunde takali ya makerere. Na hii oboyo profesa aliragawa, tayebwa gwe, na atunde taka, etaka tukuze kaba nyolo wali, tayebwa na agende makerere, ii, kakati nuyo minisa wa high education, miingo, bubaba saulo kutunde takali ya makerere, ngolola, kaba kukbe, omusajja wa watermelon kakuba kufurumye. Yes, because you are useless. Because never be a tayebwa yotayebwa tayogerwa ko tayebwa lwakakamba na national security fund lwakakamba abo never lwakakamba mu interpret balimu wali wabwe batwala we nja kutanente yange ya abade yerije nyonga Yesu pata nyu abade Yesu pata nyu ku program zange alamu sasude alifira mu bihome by'abazungu. We will die in European jails. Mu bihome by'abazungu. Interpret muzize ko bwe mu
Museveni ni mwana abaya gala tia abana babalina yinta pe bazinzeko ngubulira an investor you get an investor's license. And what does it take investor you okufuna tax holiday kuba tulabyeko? I don't know obabichali I don't know obabichali I don't know obabichali oba tebichali wo but I think somebody should go to Uganda Investment Authority agende yo naye bwe bakugandia ttaka yeri osanga bali tuddeko buli omukazi yajja n'ageza lwakakamba olunafuuka omunyarwanda n'afuuka omukimukazi yali muganda Investment Authority. The woman discovered nti ttaka teririyo bali badda ne bagobembwa ne bakwata kanagesi nakukuba kanagesi yasooka okuba n'akununa ne bakwata obwa red paper nzeke muli nzira ku myaka gino. Ndi ku myaka nkaaga abaana bange bawasizza bafumbi nkwata kadomola kasidi onsanga ku geti ya lupapula oba okola oba oyerayo oba okuumayo oba oli wamawulire oba oyera bukuba bya busiru oba kulubya musajja agendeko mu lumbe lw'Abaganda alabe bamuvunjisanga ssente oba kano kati kagendeko ennanziga bakaleete nga tekalinnya byabaganda obubamalawo mbabuulira ate kekukuma damu kati kekukumya bakanoonya naye gundi nti president directed 20 investment parks in some countries waliwo yetororo waliwo bakolayo enguudo ne batekayo amasannyalaze bayinza n'okubakolera structures so that you don't reduce your capital. True. You come and assemble. Bano bayita land bonanza ettaka ne bali bali sitamye ko bwe bat investor bwagenda. This is why Kibuulo yonze yannumye nnyo. Abantu babadde baleka ba investors ne baleka ettaka ennambole kuba lya buseere ne bagulawo mba Kibuulo. Waliwo abachina bayitirivu. Nga lino lyo bali wakakamba, wakakamba, bali tuulako dda. Teririyo Museveni bali mulaga mbwawo. Omukazi yabagambe yali mu investment ogamba lya wali namanga bali sitamye ko bwe bati bali sitamye ko bwe bali bana agenda ne bali wagwo musenyi ne bali sitama ko bwe bati lwakakamba lwakakamba na ye bintu ebyo bwe kulira ngo byogera boto muzeyita male mukama wabitegeera teri yo mutu asala mubusa olaba president bakwata bano abanyampise swaga omanya abanyango le bagamba mbwa afuyi afuyi seki ekiniga nti bwejja bwekifuwa nefujjo opama mu mpale naye bano bonedda bano bafuyisa swaga gira bwati yita pama mu mpale kuba afuyisa swaga olaba bafuyisa swaga bakwata abafuyisa swaga bakwata president omutwala mu factory ya Bature nganirinjibasikuse wakiseka ne bagenda ne bafuyisa swaga babafuyisa swaga bafuyisa swaga biliyoni lukaga mwata abafuyisa swaga ne badduka nazo mwaliyo redio ate bwe nze kyembe wunyako kiri bweki ne muzeta ensonga nga ezo ziggwe abantu ngabo ate bamanyi damage koto and what is supposed to be done? Something that has not widely published in the newspapers ndi tekikola kakati balindira baka ba parliament bana abayala be bagenda okutula ku bukiiko bwa park to investigate COVID money to investigate ezige to investigate what is already you a debt may become a merode but it's never said it's going to be done pitty wali bero wali ne anti bato kati go batundanga organize batundanga organize marwali ngamanya nti om Pakistani alikuwa atikwa labo om Pakistani wajane mukuba interponeno Interpo yambuze nti naye ebyo byokuba ewamu ebyo owa saidi yali akuyiseeko nti misamaga kakati ate bano basirunga erinnya balyogera bakayola ne bakasuba emyaka 10 bakasuba emyaka 7 ne kaliyo kakata siru babanoonya nakabedde ku lisite kuliko abadde yesipaate ennyo ku pologulamu zange allah musasudde allah mugagga omukama agulumizibwe kakati bwe kye batamanyi mbagamba nti abaganda bangi baalwala enziku one enziku mu lubiri kabaka bwe yamukwata n'agamba nti nedda efuuse abazira to share the pain
bali mu kumugamba kati abaganda banji bwe bagenanga amalwaliro nga tebogera nti nze kuwe muluma agamba nti omutwe bonga balowooza nti eddagala ly'omuzungu bw'olimira buli bulwadde libukola ki libutta naye nga tayogedde nti nze ayogera mutwe afanayo they ended up ngate ensajjuse mmeno obaganda old men died of gonorrhea kakati bano balowooza nti bw'onyaga n'okwata abamawulire ne batakuwandiikako oba n'okyolekeza abali innocent baguwatudde bannassali bagwe n'ofuna embwayo kujirikiti kwogisuula n'odduka n'odduka n'ogula ebizimbe ti the matter has ended there kabate kanagwamu the matter cannot end there one day fish will come out of water you will be arrested no matter what two Efiole tekola, babanga sente bagula obululu. Sente Museveni n'azikwatira ku account. Era baavu bayitirivu. Kuno sente zirabise. Tezirabise. Yagamba account yagenda zitanga 24. Zimbala banga boogera. They have no money. Yesonga lwaki babawa sente nga ne campaign oluusi ziwedde. Kati sente zonna ze babba. Abakafalente babo eri abafunana. Nanyini buyinza ayina bayagala okuyisa. Nanyini buyinza ayina bayagala okuyisaamu ababe. Otafiro tajja kuyitamu. Ani tajja kuyitamu. Mukwesi tajja kuyitamu. Kwabo bonna. Kasolo siinza kiri ekyo naye naye bamuteekako sente. Naye namuwonya nakale mu mukwata. Nga ba 45 ze, 50 ze. Kakati all of these things can work temporarily. Naye kakati babakunamiza abantu babakunamiza you did not write about the atrocities on Lake Victoria now if the president insists an inquiry abavubi ne bambulira ebituufu Museveni will be overwhelmed nabagamba nti there are things that Museveni cannot accept nti bakwatanga abaana ne babakwata abavubuka mu operation zaabwe bakwata batembeeyi ne babateeka mu safe house ekyengera ne baba blind forwarding ne babatwala mu meeri ne babatwala ekalanga ne balima ebinazi kandi Museveni accept that there is slavery in his country naye bwe navaayo ne babaddusaako kizinga bali bakitala lwamayuba ne babatwalako ne balinga Iran sobi nga yakulira slave camps sobi kakati webatbatuusa kizinga ekirala kirinanyi lwamayuba bambi innocent ne balowooza nti basobola okuwuga kuba amazzi gakulaga nga agakoze eki kumbe the island is surrounded by crocodiles yes naye abasajja abo bwe baavaayo nga mazo bayamba ne bavaayo bwe baatambuzanga baali baagala nga batandise obatambuza olwo kakka bamwefuulidde do you know that I wrote about kakka defending kakka nimbaga no ekintu ekyo nga kakka bagamba kyamuliramu yakikola ani atamanyi who didn't know that kakka had established a camp where he could take people to grow his binazi because how tevayo bantu ne kale imagine okudi omuntu gw'okutenga atambula mu kibuga omuntu gw'oba wandi omukazi n'omuteeka mu safe house n'omujjamu ye emyaka ebiri nga balimira bwere babatwala ng'okulima nga bababisi bwe babajjayo nga bababisi mu mmere babatwa in Museveni's government one day if a new government after this government have supported goes out of power and an investigative commission of inquiry is instituted to investigate human rights violations we shall be overwhelmed I'm telling you human rights violation anti media baji kwata media baji nabagama ndikati mtu wetu mukunde zaitamale abalwanyirizi beddembe kibasinga okuwandika kwa Uganda is human rights violation ebintu ngebyo kinakwaza nnyo okuwulira nti ebintu ngebyo biri mu ggwanga lino ate even people who are responsible are not doing anything ekirungi ekiriwo to the moment Museveni hears about it nga bakidduka but doesn't act anti nedda media ekisirikira akukosebo ne kakulubya gundi yabawanga sente nga tavaamu labaga nti omusajja wa movie bamukwata emyezi esatu ne bamusiba kakka n'amusiba n'agamba nti in connection with the banning of the school kakka n'agamba I've released the file I've compiled the file to the DPP
is it moving on the tortoise's back? Does it, can yeast rate a file to DPP is fake? Is a side that is mandated under the law. Kakati people never was a nyabuzanyi. The moment Museveni comes to know about it, it runs a chenari jagala. Nze nasanyo senyo. Nti, mwala wako nalipo kutesa ka item. I'm a very happy man. Kubanga what it means, nti, utesa originally ya saba umole. But like other people, naina yagala umwana wako nechi? Asigalewa. Hey. But he had some problems. Which I think has been sorted out with the president. Na yenze, uono sodo. Sodo nari njagala akole office. Sodo nga ina office. Because what matters is somebody who can leak you to the president. Everybody the president, no kalima, go yonga wa mutadeko yi inquire. No kalima, no mugama ntinga, to ina mudu, tambulo ite mukampala. Basangavu. The president is lacking a person who can deliver his information, directly. Ngatezunga. Nabaganti is the first time yange when you could was confused. Himself, Muganda Nyanz came looking for Museveni where there was a possibility of meeting Museveni. All of the people I used blocked him. Why? Bali batunulide Bobi Wine as a gold mine, omoku bira sent, eraba gagawadde, bakusa sirabani, ompadde meka. Nitunga tunam pita chifecho na, ademunam pita, jagala mumburi de, tuwemawa bakusa sira sent muampa, gademunan tumawo na, gademunam pita kuchin tucho na. Nedia bagamba jagala mumburi de, ntikunzige muampita, ku COVID muampita, kusenta kumudidi kumuba wabajo muampita, mumbulire bwembate mwampita ali nyewa nyondo mutwe baba mubatula singofu na kusentezo obuba bujozi itamale obuba bujozi singofu na kusentezo onosirika onodamu kuwando mulido nze sente zinja kala zizimu bamfirizo omulimo kubwerere kubanga bategera ntemba ina kodat I need compensation era they agreed billion abiti ze bali bampadde president yasikwat I need my money to grant the settle. Niti kitegeza kuva mu politics. Sija kuva mu politics. I'm still young. Niti sida mukola nabo. Gwe muliro go wanda nabo banje. Eh babanje de mirizange bita. Ndi wajja kuza sura mirizange bita. Mbubali bandese. Nkole mu kachi kamfuge. Aja. Zeta ma dachika bidding atubiza. Nisobola kubifugira mu. Dachika bidding atubiza. Kana akatalekeka. Ekisanja kine cha Prism 7 ekidako. Agenda ku performinga yes oba agenda kuba mu luseke ajemu chajemu na aba ne team ye cabinet ngabwe badde what do you expect mu kisanja chi mu byobufuzi batu kanti setback is good setback is good kakati president nzihe mugamba the most of the troubles is seeing originate from the palace aba jose si bafumuka mu rubiri. This is why nti nebo aba minister bwalemera sente bamugobawo bazimama ngaba nasali ngaba basiba that is the biggest challenge to police fight over abantu be abajoze nsi abanyaga wanona wano ne bakanga abantu kwaye Museveni yagamba don't accept any demands from anybody agreed ne yebo baba kuba mawulire ne kanagisi kanagisa ino kwati bwaka abantu kubake ikasoko kuba keka kuba abantu ne kabonuna midi yene kuba abantu ne bonuna abantu batandiko jisa sura mu mawanga gamo la Latin America ruddawa abama uli bakuba ku mitwe ngo wandise bya busiru itongola ko story rimwe malicious nota kuba ku mutwe akutegaba mawulire media must go back as original lolo of defending people, not being a conduit for mafiaism. Media must change. Newe mba mpandika, mpandika chiebio shiriko. Betu wandika kuna umenye, beba ino mweteleza. The operative is a person. The first smear, they are victim. Look at Bujingo. Bujingo had no problems until he was the chief
celebrant at your friend Mukozi birthday. Yes, we did a caller. Inki ni kama tandi kani kama tandi kani kama ni bula yaka zingiza mu church wa kuzingiza mu akabukende. That's not the news. That's which anti. Wewe mzeta mali tugena kubanga tusoka wa wa wala kasega kabukende. That's which anti. So fumi ya mshu. STV Embuga. Nti. Mzeta mali katuwa no. Bana bade mego kuli la baga na kubudi amesema ni mtu. Bakubidua. Nanga mbeba zoku banga. Bakubidua. Na kuvutwa tani se STV Embuga. Tusinga na kujia kubia lwa kubidi. That's a very good beginning. STV the sharp talk. Tewana kita kushaba mtu kwe kala. Bakubidua. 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 Kukamera wa mune Robert Jones abade muvyuma. Ane producer wange Farouk, weba denyo mulimu gwoko ze musibe bulungi mweraba.